Yes, Fuad TV jimbaniriza akadde kano mwasibye mutya muli mutya ngenda kusaba osubscribinga atonyegene kale video no jimpereka like comment section weri awo bakabuntira mu comment section atosigale nga on followinga abasinza mu gwanga erya Bahrain batumideko abasinza mu gwanga erya Oman bagamba nti muli bamanyi okubanga mugi followinga bagita Fuad TV oyo golengerawo ye muwala wa Sobi Sobi eyatiddwa eyabadde amanyikiddwa omu kwabo abadde akulira bakifeesi oba kale eyaliko eyali akulira bakifeesi myaka egiyise myaka gya 2018 2017 essaawa zino munnaye omulambo gwe gwakoze ki omulambo gwe gwatuusiddwa dda mu maka ge ewattuba mu Kampala wali bwe gwakoze ki bwe gutwalibwa munnange essaawa zino bibitambatambula ku social media okutwalizaamu bagita Fuad TV gisubscribe ate onyegene kale bagamba nti amaziga n'ebiwobe bibuutikidde abooluganda abako n'emikwano mu maka g'abadde akulira akabinja k'abakifeesi Paddy Sserunjogi abadde amanyiddwa ennyo nga Sobi oluvannyuma lw'okuttibwa bwe yabadde mu disitulikiti y'e Gomba mu nkaayana z'ettaka. Abatuuze n'abooluganda ba Sobi bamwogeddeko nga eyaliko omumenyi w'amateeka wabula nti wafidde ng'alokose. Kiraga nti Sobi yabadde alokose wabula abasinga bagamba nti nedda ndabeyo ku bapasita abasinga nga bawakanya bebagamba nti Sobi abadde yalokoka nedda abasinga bagamba nedda temumuteeka ku sayidi y'abalokole lwaki mugamba nti abadde yalokose abasinga tekibasanyusiza family ya Sobi kyegambye nti no ono abadde yakoze ki nti ono abadde yalokose era ng'omukyandozi omulengera mukazi wattu amaziga gamuyiseemu anti omwami ng'omulambo koze ki gutusibwa banne abalabana nabo battiddwa waliwo n'abalala abali ku bitanda abatuuze babakubye kubatta busi baabakubye ennisi kukuba yena eri bayite ettaka eri bayite ettaka oli nabagambye akutemako omutwe ne gugwali negugwali n'ogulaba nako omutwe n'agukekejjulako nsonga za ttaka ettaka si lyangu oba olina okuligenda empola era obeera ng'oli ku ttaka nga waligula nga liriko enkaayana oba olina okwegendereza ennyo kubanga oyinza okukakana nga obulamu bufiiriddwa oyinza okukakana nga obulamu bufiiriddwa ettaka eriko enkaayana si lyangu si lyangu ati sikondowooza oba olireka bulesi n'olivaako n'omanya nti ssente zifiiriddeyo zifiiriddeyo ono yagenze ku mission ng'akimanyi nti mission yakufa na kuwona nga olaba abamagye bwe bagenda mu zi mission ogenda okukola ki ogenda okuba nga beŋŋanga abalabe eyo mu ntalo eyo mu nsiko ogenda mu magye n'ogenda ku mission yonna oba ogenze n'emitima emibiri okudda n'obutadda kati Paddy amanyikiddwa nga Paddy Sserunjogi amanyikiddwa nga Sobi yagenze ku mission eyo ng'akimanyi nti ebyo byalina okuba nga asisinkanayo kufa na kuwona teyakomyewo abatuuze kuno bagenze okugenda nga babeetegekera dda nga batereka amajambiya kubanga si gwe gusoose bali bagenzeyoko ne babawa warning ne babagamba nti bakole bave ku ttaka eryo ery'omugagga amanyikiddwa nga Kaliisa era nga Kaliisa Paddy gwe abadde akuzisa Kaliisa abadde asuubiza Paddy millions 20 nti wanaaba akoze ki wanaaba aggyeeko abantu abo ku ttaka era nga kiraga nti Paddy abadde yava mu bubbi nga yadda mu mulimu ogwo gwakola ki gwakubanga nti kwegamba akuŋŋaanya mikwano gye kugamba nga babapangisa abantu ab'enjawulo okukola ki okubagira abantu ku mataka gaabwe ababeera beesenza ku mataka gaabwe nga Paddy gwe mulimu gwakola era abadde akoze emirimu mingi nnyo gy'abadde akoledde abantu ab'enjawulo era ebiseera ebisinga nga gwakoledde obulungi abantu ne bava ku ttaka lye nga yamuconnectinga ku balala ng'agenda afuna bw'atyo bakasitoma kati nga gwakoleddeko oluusi n'abako bagoba ku ttaka lye ng'abadde balyesenzaako ng'amufunira omuntu omulala nga bagenda bamuconnectinga batyo mpolampola gwakoledde obulungi ng'amufunira omuntu omulala gwakolako bw'atyo nga buli alina ettaka lye nga abantu balyesenzaako nga baganirako nga gwe bapangisa Paddy n'akola ki n'abajjako amanyikiddwa nga Sobi ndowooza olengera omulambo nga gutuuka ewattuba bayitawo wattuba omwana yooyo omwana taata we amwogeddeko birungi nga omanyi nti era omuntu bagamba omuntu newabeera mubi oba olina okukola ki oba olina okuba nga omwagaliza birungi newankubadde bannayuganda abasinga kibanyiza nga bagamba wa omwogerako birungi kyoyo abadde atta abantu abadde anyola abantu ensinga okugamba ekiri ku social media ensonga za Sobi zo zantabudde Sobi mbalisangayo muntu afa. Nezi RIP ne ziba ntono mu comment section. Ge mazima munnange, ge mazima. Naye Katonda ye yamanyi engeri gy'ajja okukola ki, yamanyi engeri gy'ajja okuba nga amulagula, kuba kati ffe tusobola kumanya Katonda ngeri gy'ayinza kukola ki, gy'ayinza kumusalira mu musango, kubanga kiraga nti yafudde alokose. Newankubadde bapasita abasinga bavudde nga bagamba nedda tabadde mulokole. Pasita Bugingo oyo omu ku abo. Pasita Bugingo yavudde n'agamba nti mmwe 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 mulekeraawo okugamba nti Padre Sserunjogi amanyikiddwa nga Sobi nti abadde mulokole, lwaki mwonoona eddiini yaffe? Pasita Bugingo avudde n'agamba mulekeraawo okuyisangamu eddiini yaffe ekitiibwa. Omubbi ku nkoko mugamba nti abadde mulokole. Anti abafamire bavudde ne bagamba nti muno agenza okufa ng'alokose, oba olaba emirimu gy'akola gibadde emirimu nga si mibi, bwe bagamba nti emirimu gye gibadde mibi. Abadde yava mu by'okubba, abafamire batyo bagamba omukyala aziise n'okuziika mukazi wattu. Anti omulambo gw'omwami nga gukoze ki? Omulambo gw'omwami nga gutuuka, omuwala agamba nti taata abadde yalokoka era abadde takyali mu mize gy'akubba, kubanga agamba nti emize gy'okubba taata we yakoma dda okugikola myaka egiyise. Jjukira Sobi yasinga okuba nga amanyikibwa mwaka gwa 2018 2017 awo wakati awo we yasinga okuba nga amanyikibwa ennyo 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 nnyo mu bintu bino eby'okubba n'ebintu eby'obubbi. We yasinga okumanyikibwa ennyo kubanga atrendinga nnyo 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 ebiseera ebyo abantu yababba bangi be yabba bangi be yabba ebiseera ebyo. Sobi oyo amanyikiddwa nga Sserunjogi Padre munnaye bali mu nteekateeka za kubanga aziikibwa. Omulambo guggyiddwa mu ggwanika e Mulago gutwalibwa ewattuba mu maka ge. Bagita Fahad TV gye subscribe ate onyige kale. Mbeebaza era mbagamba nti amuli ba mutaana nnyo kubanga munfollowinga ne comment section weeri oba kabuntera mu comment section ate sigale nga onfollowinga. Omuwala yoyo omuwala yoyo omuwala yoyo ku social media bamutabukidde bagamba owaana biki owaana ki nti abadde muntu w'abantu ku ddiiru ki. Ale social media ensonga za Padre Sserunjogi zo zintabudde bannange leero. Zo baaba zo zintabudde ge mazima zintabudde ba ayayayayaya abayaaya abaana batabuse ku social media. Ekiri mu comment section mukazi wattu ng'ayogera ku kitaawe kibadde kikambwe kubanga abasinga babadde bakaawo ng'omususa babadde bakaawo bitya babadde bakaawo bitya. Mbatumiddeko abali mu ggwanga erya America ku University of Chicago, abali Saudi Arabia, abasinziza Bahrain, abasinziza mu ggwanga erya Oman, mbagamba nti muli b'amaanyi nnyo kubanga munfollowinga, gimpereka like ate subscribing onyige ne kade. Ensonga za Padre Sserunjogi amanyikiddwa nga Sobi, naye nga Bannayuganda abasinga abanyiivu, abasinga bagamba kwegamba basinga tebamulumiddwa namulumwa olw'ebikolwa by'abadde akola, naye nga famire evudde negamba bannaye munyiigira bwerere ebikolwa abadde yabivaako, abadde takyali mubbi. Muwala we kugamba munnaye akoze ki, ayiriddewo taata we omubiri kwosa ne mukyala we, omukyala ye mukazi wattu azirise n'okuzirika. Munnange ebitambatambula akadde kano ku social media y'omusajja mukulu Padre yali so baali bamuwa n'akamundu baali bamuwa n'akamundu yannange kikambwe kino. Subscribe ate onyige ne kade. Mubeere bulungi, mbagala nnyo, mweraba.